abeta bimu nsisinka neno mchisawe na chivubo. Mwemubada wavuze ba boda boda, abataksi, basi, nebi moto kabirukulula na nebi duke birala. Agali ya wamu, ngigalu menyama. Nebano baga mbanti, okubaluba funye dobozi ya wamu, omulimo gwa bagenda kukongera mu amanyi walimekuba wabagoba. Mchibuga Kampala. Buga ambo kutafunga state council. Sinkane administration ya bus. Okuwana nga tuwa nye nyole vizu ya pwetu itamu. Ye achikirida abakozi mu parliament. Dr. Samuel Omoki. Nabakula balalo kuva mbibina vya abakozi. Bawagide nteka teka. Netuka uteka ikuandiko chafe. Chairman ni ne committee yonayona nebateka kwa mkono. Nange. Natumu gambie. Inti okutuka nga 19 this month. Ebintu yonayona anukula nga bikozeko. Bano, ibizibu mumulimu kwa bababita de kubali, neba imba muu. Abudala Kitatu yalondeddwa okukulemberamu omukago guno, asabye bakulembera okubeera abagumu wakati mu kusomozebwa. Ngenda kusooka okulwanirira omukozi, okulaba nti obuyinza bwe n'ekitiibwa kimuddira mu mulimu ogwakola. Kulaba nti abatakisi bekulembera mulimu gwabwe. Aba boda boda bekulembera mulimu gwabwe. Polisi naye baddewo okubawa obukuumi era ne bagumya nti bakukolaganira wamu. Katumaze kubeera wamu ebintu yonna ajja kutambula bakomekereza olukungana lwabwe nga basiza kimunga nkuyege nti omulimu gwabwe be balina okugeterereza. Peter Mwes, NTV, Akaungezi.